bala bakamera bongera okubeera nga beesiga so ffe ogwaffe gakulaba nga tusimba mu cameras tusobole okubeera nga twabulira ki ekiddako kubanga ffe fekka basigaza eriiso fekka basigaza eriiso fekka abasigaza wano eriiso okubeera nga tufuka eriiso lyammwe so twetaaga kubeera nga ate tuvaawo kubanga ate fera bwe tuvaawo ate namba mugwamu amaanyi so the updates online page twasimbye ddala amakanda wano okubeera nga twongera okubaweereza mbeera eri wano abantu b'emirengera awo abamu bannamawulire abamu bantu ba bulijjo nga bonna bazze okulaba nga bongera okubeera nga amanya ki ekigenda mu maaso obudde buno ekigenda mu maaso His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakwatiddwa olunaku olwaleero era nga lwetwogerera akyali mu mikono gy'abasirikale wano e Nalufeenya naye nga tetumanyi kikiddako sofa yakaweza essaawa almost 3 ng'ali munda tewali kabonero konna kalaga nti agenda kubeera ng'ateebwa tewali kabonero konna kalaga nti bagenda kubeera nga bawulirizinga wabula okutiisatiisa bannamawulire bwe tulabanga obudde enjuba egolooba olowooza ki ekiddako mutegeddeko embeera pulezidenti embeera gyalimu yobyobulamu n'embeera eziringa ezo tutegeddeko obutegeezi nti yali mibi bakusiga bali bakuteeka mu kyumba kya bakufunitafunita bakubakuba waliwo manazi gwendesa mujeruka mu ddwaliro lya gavumenti bamutaddewo kuba ekitiyagasi mu mawulire bamusambisambi bamukubyekulye nemutakamukanyemerera paka mugaya private lwekamuli kati pulezidenti bamutadde mu kibuga kyabwe ekyo bateeka bamukubyekulye bamufunitugeza okulengerako atakyategereka ntwali byefunyeeko so osaba abantu benamunamuna muvege mulendo kuba bakutoka joli eyo wano Nalufeenya tusobola kuba president waffe okay yo honorable to be Chairman is kate zedo tusobola mina kuba musitwagwe Kyagulanyi akuze president w'eggwanga banga batuna kiraka kizeso kwa msibata kibataka mina kwa Kyagulanyi pa president w'eggwanga so mina kuba musitwagwe okay toyanzanyo honorable to be Chairman wanda kirako kutemya kameramu embeera so embeera eriwo obudde buno abantu bangi bakuŋŋaanye bannamawulire okuva mu media houses ez'enjawulo bonna batudde dda balinda kimu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kubeera nga afuluma awo no wetuli gye mulengerawo poliisi e Nalufeenya era nga awo Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yaleeteddwa ku makya g'olunaku olwaleero so buli muntu waaligamba free Bobi Wine, free Kyagulanyi Ssentamu Robert, free Uganda, free everyone. Baana bangi bakubidde emigo, baana bangi batuchalingiddwa, baana bangi bafudde so far nakakasako abantu basatu abafudde. Waliwo omukyala bambi abadde atunda mmere awo ku Nasar Road bamukubye ekyasi ku mutwe era mumulabye agudde nesowani ye ey'emmere n'akasimu mukyala oyo bambi afudde. Omukyala oyo abadde akolera ku Nasar Road nga atunda emmere. Kitalo nnyo ddala ku lwa famire olw'omukyala oyo abadde atunda emmere gwe bakubye ekyasi ku mutwe wali ku Nasar Road n'afa. Eri omusajja omulala ow'emmotoka abadde akolera ku Mini Price, musajja abadde avuga kamotoka ka movement era naye kigambiddwa nti omusajja oyo abadde baagala okumwokya omusajja avuga kamotoka movement okakana n'asaabala abantu babiri era okakana nga awo nawo abantu babiri balusuddemu akaba so awo nawo ate mawulire si malungi era mu kitundu kyekimu wali ku William Street awo nawo waddewo omusajja omubambi gwe bakubye ekyasi era naye n'afiirawo. Sofa nakakasaako abantu basatu abakalusulamu akaba ate nno nga bw'oteekako abalina ebisago abafunye ebisago abo nno botosobola kubeera ng'olwabala mukwano gwange ali ku the updates online page. So mawulire si malungi, mawulire gannaku, mawulire ganyiike naye nga twongera obategeeza twongere okusabira eggwanga lyaffe Uganda oba oli awo tunasobola okubeera nga tutereera n'okubeera nga tuli committed mu bintu byonna bye tukola. We have to be committed tusobole okulaba nga tukyusa eggwanga lyaffe either nga tufunye obukulembeze n'abakulembeze abalungi abo be tunaabeera nga tukiririzaamu. Osobola okuntagingira CNN, osobola okuntagingira Al Jazeera, osobola okutegeeza UN zonna n'ebitongole byonna by'omanyi ebikuumaddembe oba naddala ebyamawanga amagatte tusobole okulaba nga ensonga zino bisobola okubeera nga bitegeera what's happening now here in Uganda. So mawulire geego.